Josephine Namata mutuuze ku kyalo Serwanga ekisangibwa mu Kisenyi ku Lubaga Road. Ono akamwenyumwenyu kamweyoleka ku matama bwe yalaba ab'amagye abali bagenza okufuuyira ebiku mu kitundu kye ebyali bimusuza nga teyeebase. Ono yali asuubirawo enjawulo oluvannyuma lw'okumufuuyira. Naye olwaleero neyanzege bannange oba olwaleero n'afuna ku tulo. Ebiyenje byafudde, ebiku nabyo era bifudde, ebimu emirambo ngirabyeko. Wabula bwe tuzeeyo ku kyalo kino okulaba embeera nga bweri, Namata atutegeezezza nti ebiku byalemera mu nnyumba ye nga ne gye buli eno bikyamuluma. Baafuuyira beebale nnyo beebalira eddala naye ebimu mu ebiri. Oba batwongerayo batwongereyo. Bifiire eddala tufune ku tulo. Namata atubuulidde nti ekiku kirwawo okufa nga ne bwe kimala ebbanga nga tekirya si kyangu kufa. Ekiku ne bw'oliteeka ekitanda ebweru nkimala emyezi egi. Kyo kigenda kubeera muli enkuba ekikuba omusana gwake naye olikiyingiza mu nju. Olabe ekibambulira ekikubu ekikuluma. Wabula wadde nga Namukadde Namata n'abamu ku batuuze bakyakaaba okulumwa ebiku, waliwo abatuuze abatenderezza omulimu ogwakolebwa aba UPDF ng'okuva lwe baafuuyira ebiku tebaddangamu kubiraba. Ebikubu byafa. Okulabayo nga kimu naye nga kyonna kiyongovevu kiyala nnyo. Twebaza omulimu ogwo ogwakolebwa. Ebyaffe byafa naye abo abakomplaininga nti ebiku tebyafa bye baafuuyirako omuzigo ogumu ng'ate baliko emizigo ng'etaano. Twogeddeko ne ssentebe w'ekitundu kino Gerald Katongole n'atubuulira embeera abantu be gye bali mu kati. Awamu ebiku byafa wala tebyafa mbadde mpitayita mbatuuze baŋŋambye ne baga nti babadde basaba gavumenti eyongereyo omukisa okuba nti ebasindikira abaami abakola omulimu bagende mu maaso n'okubafuuyira ebiku. Kinajjukirwa nti mu mwezi oguwedde abasirikale ba UPDF nga bali wamu n'ekitongole kya KCCA baggulawo olutalo lw'okufuuyira ebiku mu division 5 ezikola Kampala bwe baali bakuza ebikujjuko bya Terehista. Peter Muwes, NTV Akawungeezi.